tuzanyi muzanyi gano kubaita omuzanyi kubaita Evan Bink nga omupiira gibali gisembye ebiri mu Premier League obadde omulaba ku emipiira abadde atekawo nnyo impact ennungi ennyo okulaba nga tiimu ya Manchester United ewangula obubonero naye olunaku lwaleero ali ani akutwala ani awangula nze ku lwange ndagenda tiimu ya Manchester United lwa fomu gibalesezza nnyo mu Premier League gy'emipiira egibadde gisembyeyo. Okay, bali gye tugenda mu mpira gw'olunaku lwa Manchester Derby. Manchester United ejja mu mpira guno ng'evudde mu UEFA Champions League, tiimu ya RB Leipzig yamugjamu. Kiki kye tuba tulowooza olunaku olwaleero? Wano wabeerawo kulya n'okkomba essowaani naye ndowooza nti nno yeetegese obulungi anaakozesa chance ze yajja okubeera ng'ate oba oli awatoola omupiira gw'olunaku olwaleero. Manchester City eno osigala ogiwamuko ka respect nti babadde n'obuzibu emabegako awo naye basigadde bafuna result. United ne badde ku mutindo mubi naye bayinza ozuukuka buli kimu kisoboka naye anaaba yeeterezza obulungi agenda kubeera ng'atwala geemu eno oba amaliri. Okay, katuguyingiri buterevu refali omupiira amaze okuba nga atagojjako akawuwo seconds ziri 30 z'ekitundu ekisooka club ya Manchester City be balina omupiira abadde omulenzi gwe bayise Dason Moraes ase n'asumira mu kompiira ne bagojjawo ko Musambi Fernandinho Rosa najja afunako omulenzi gwe bayise Kevin De Bruyne masanyalaze abadde ateekawo ko Musambi Maguire najja ateeka mukowa no goalkeeper gwe bayise David Haya Quintana z'omupiira n'akwata bulungi Musambi Kevin De Bruyne abadde ateekawo wano battlefield eri wakati wa Bruno Fernandes ne Kevin De Bruyne. Ani asinga okuyiiza ttiimu yo akawungeezi k'olunaku olwaleero? Ani asinga okuyiiza ttiimu ye ekatintwe ye Musambi gwe bayise Maguire yalina omupiira ze n'ateeka mu kakigere kiwanvu agezaako okunoonyako Musambi Marcus Rashford tamufunye bulungi omupiira ze ne bagutomera mu kone genda bukensi wabel omupiira bagutomedde mu kone genda bukensi wabel tuli wamu ne bannaffe aba Dag Motorcycle and Spare Parts wali ku Lubanga Road bakutegeeza nti ne buli kalonda yenna akwataganye n'ebyabiki agendawoko ojja kuba tobifuna bulungi wali ku bannaffe aba Dag Motorcycle and Spare Parts. Scott McTominay najja nyigako bagezaako okuba nga tebayiya noonya Pogba wa club ya Manchester United najja nyigako eri amabala okunoonyako Musambi gwe bayise Marcus Rashford yalina omupiira. Marcus Rashford jaguzaako n'emabega anoonyako Musambi gwe bayise Fred yalina omupiira. Fred yalina omupiira najja nyigako wano bagezaako okuba nga tebayiya naye refali agambye nti Musambi Rokusho abadde buswaida. Musambi Rokusho abadde buswaida kakati Ederson Moraes wa club ya Manchester City yalina omupiira. Ederson Moraes yalina omupiira akyagezaako otangaaza wano najja ateekeno wansi okunoonyako omulenzi gwe bayise Joao Cancelo yalina omupiira najja atwangaaza eri ekyengulu anoonya Kaluwoka omupiira Pogba ajja n'agobbawoko ne gusangako omulenzi gwe bayise Fred najja azzaako Musambi gwe bayise Maguire captain n'afunako Rokusho Manchester United najja anyigako wali mu maaso atomerako omupiira omulenzi gwe bayise Ruben Dias najja ateeka no wakati ye Musambi gwe bayise Rodri Cascante najja kuba bakas najjawoko ekigere kiwanvu Musambi gwe bayise Ruben Dias ne gojja mu bang tomera mu komutwe Musambi gwe bayise Maguire n'afunako Scott McTominay bagojja wa Musambi gwe bayise Rokusho Fred najja asambako n'Omusambi gwe bayise Pogba ali wali ku line ajja sula omupiira gwa banne luli bayomba ne bagamba teyamutandisa ku muno agambye kakati wuuyo kati kaba batukube ngabe kikyate kimunnenyeza najja nyigako wano yo Musambi wa Cancelo afunako Kevin De Bruyne ajja kusoozeka wali omusajja abadde akubira epaasi mpanvu naye bazze ne bagojjawoko yo Musambi Aaron Wan-Bissaka naye mpira baguze ne bagulinnya mu kaba club ya Manchester City negenda bugenzi wabali bakulengeza ali omutendesi gwe bayise Pep Guardiola yasoose kuyita mu saaluni n'akuba akamemeya saza akawalaata n'akolamu ekiwalaata design sewo n'ebiwalaata birina design katulinde tulabe oba ekyaluwa amadesign ki katulinde tulabe bazze ne basambako ne Musambi gwe bayise David Haya Quintana yalina omupiira. David Haya Quintana wamanya ekyatuukawo ku mupiira gwa Leipzig wane
Musajja bamusomesa result ku mpaka. Bamusomesa result ku mpaka. Kati gwe gy'olaga ndabayo. Bera bwetu bwetambula Grimnafe agenda maaso n'okubeera ng'atawuliriza ttiimu ya Manchester City ne Manchester United enebeera Manchester Derby. Katulaba olunaku olw'ensonga zigenda kubeera ng'ate zitambula zitya. Wali ku Facebook tugambye ogenda kubeera ng'otufuna butereevu nnyo live and clear. Genda ku Facebook page yange ya Chris Denbalije live ogenda kubeera ng'atonda bulungi nnyo Mucumuzi Gerard. Nkulabye ogambye nti nno kwoli era kakati embeera bweto bwetambula Manchester City ne Manchester United eddakiika zigenda kuwera 5 zikyali 0 ttiimu ya Manchester City 0 ttiimu ya Manchester United. Twagambye United balina De Gea, Alon Wan-Bissaka, Victor Lindelof, Ale Maguire, Luke Shaw, Fred, Scott McTominay, Pogba n'omuzannyi Bruno Fernandes, Mason Greenwood ne Marcus Rashford. Manchester City balina Ederson, Kyle Walker, balina omuzannyi Kyle Walker ne John Stones, Ruben Diaz n'omuzannyi Joao Cancelo, Kosa Rodri, Fernandinho ne Kevin De Bruyne n'omuzannyi Raheem Sterling, Riyad Mahrez ne Gabriel Jesus. Makati ago nga ndaba ng'abaatidde nnyo. Zamisa Rodri ne Fernandinho obeera oshudinze nnyo back okusukka ku babiri omu yekka yayinza okuwaako nnyo ekyokubeera ng'agenda maaso omuzannyi Fernandinho naye nga mweno game sirowooza nti omutendesi amukkiriza okutambula ennyo ogenda maaso obuvunanyizibwa obwo ate sita omuzannyi ng'asobola okukolera ekyabeera Ike Gundogan ng'asobola okutambula n'akomawo atransitinga okuva ku midfield neno ku defense n'okwambuka eri muwungiriza omubiriri n'okutungirira okujja eno maaso naye Fernandinho akuwa nnyo kweno game bw'obanga omuwadde obuvunanyizibwa bwa kushootinga back n'ogattako Rodri Kevin De Bruyne ng'obeera owa fiirolo Man City mu boxi omupiira gugenze bweru Raheem Sterling Stamina Daddy ayina akabina kalinga kabakyala omuzannyi Raheem Sterling adduka abanga atavaawo naye adduka abanga asimba kasoli tikitiki naye aba amasuka awoolabira asimba obugere kamubiri abadduka omuzannyi Raheem Sterling. Embeera bwetu bwetambula Grimnafe Mucumuzi ssebo ngambye akalevu kyekyo munaye ekirevu kino twakolamu tobitegeera ekirevu kino abasajja abakyagala wano eno naye muganda wange si kyangu tewali akyagala naawe lwakyagala ate gwe okiina leka namwe muleke tusibako bintu byammwe sigambye lwaki gwalumiddwa tulifekka wano sigambye wano ku institution kwonna negye tutambulira eyo sigambye ggwe sinonkodde naye mutegedde ndowooza ani ayombye nnyo nagambye Kenny webale kuweereza nze Musekyamalansi Manchester City ewangula 3-2 nnyo webale ddala okuba nga ate otambula naffe wano nno club ya Manchester City kyayo keyagala tandika kweza 3 ze bakava tugamba yaze n'akavalinga naye bagwedezayo wa Cancelo bw'asala ono so oyinza okuba nga atojjawulira embaga bw'asala ono najja akyatetenkanya wano nagwezako eno wansi wa Raheem Sterling Stamina Daddy najja agwedezako Rodri Cascante najja afunako wano yomusami ge bayisa Johnsons najja anyigako wa Kyle Walker nagwisa Johnsons nafunako Fernandinho Rosa Manchester City ekisawe bakisazeeko abagenyi tebalina mpisa najja sambako n'omulenzi ge bayise Fernandinho Rosa najja agwedeza Riyad Mahrez Karim n'omusame Fernandinho Jainombi nagwedeza Karim Mahrez y'omusambi Mahrez bamwekiise wano omupiira ne bamulemesa negenda bugenzi obwere mpira baguyisiza negenda bugenzi obwere egenda kubeera so in omusambi Fred ono tabiwulira olukizi alinga awulira olutambula tolukyali mu kifo kyekimu kale nno ensonga bwezite bwe zigenda amaaso n'okubeera ng'ate zitambula ttiimu ya United bambadde akajozi akamyufu akapale keeru ne busokisi obwa black ye Manchester United
ate nga ttiimu ya Manchester City akapale keeru akajozi ka blue ow'amazzi ne busokisi bwa blue ow'amazzi. John Stones asambyeko ne goalkeeper Anderson Morales najagwa Joao Cancelo. Manchester City akubye endaka ku muzanyi Rashford bakulengeza omu Brazil. Wali ttiimu ya Union Berlin eyiwa mu ttiimu ya Bayern Munich. bajja kakuba nkale bagenda kasikompira omuzanyi Joao Cancelo agenda kasikompira gwe naffe atuliriza tulinde tula Manchester City bano omupiira tegunaba kulaga nnyo bugumo. United katulabe pira bakubire gutumira mu bbanga. John Stones akomedda zawuwe katulinde tulabe omupiira guguno kakati gubadidde makati g'ekisaawo. Juno Rodriguez Kante nejja kuteeka eno maaso. United omupiira bagubyewa. Juno muzanyi Fernandes asambyeko nani wanene okutaya Pogba katulabe basetinze ery'ekyengulu bagenda kuba ne omupiira gukyusiza ani afunyeeko wano. United omupiira baguyisiza abamanchester negenda mu koona. Bruno Fernandes embeera bwetyo bwetambula katulinde tulabe. Kiza James agambye nti baaba kwetuli ekanseera mu kikono maniu bakube kale sebo balese kona ne kugenda bugenzi wabweru. Scott McTominay asubiddwa gwatuliriza alla balese waneno nabusa badde omuzanyi Lindelof. McTominay nagusanga walinga madde just kuteekamu evivi owengato kale gumwekooneko gukwate bukwasa katimba gwagenda maaso n'okubeera nga atowuliriza. Oh my goodness embeera bwetyo bwetambula. naye mukyunguzi Gerard ndi munnamu asembayo eri gwe bayitaani ye force official oba ye sad official. Sebo ye director oyo bamuta director Henry Digitals ndowooza omutegedde basajja b'amaanyi. Sebo tuula waneno naffe abeera musajja wa kitiibwa nnyo. Julius Kasoza agambye naye kwali mbeera bwetyo bwetambula. Genda ku Facebook genda ku Chris Denbalije page eyo ogenda tulaba live Manchester Derby tugiwomerwe ffenna dakika 12 kati pira guguno naye bakonyemuko waneeno lifalagambye bagusimule. Embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera nga ate etambula kulengeza wali eri mu butebe. Manchester Derby tewanaba kubeerawo bugumu linaabeerawo nga waliwo ate ebye simanyi. katulabe Rodri Cascante jeno mpira mja mtimu ya Atletico Bilbao najja sambako n'omuzanyi John Stones gwamusa ekyengulu Kyle Walker. John Stones again jeno mpira katulabe juno muzanyi amunanga ate badde Ruben Diaz misinde gigino Sterling abafuna wano badde bagenda mwekula Pogba jeno mpira kutadde wali mu space wajja tuka omuzanyi Luke Shaw owa United omuzanyi Luke Shaw asambyeko ne Fred ne guli wa Pogba jo Luke Shaw kakati jeno mpira asambyeko ne omuzanyi Maguire bakutadde ne Chemanga Jalo ni wana Bisaka nakuteke wa Scott McTominay misinde gigino bagulekedde ani kakati ono si Bruno Fernandes katulabe kakati omuzanyi Maguire jeno mpira kapteni wa Team United najja kuteeka ebweru. Ono yalwadde Fred ye Omubrazil kyalika nga amagumba geekaase. Kale babadde ku mutindo ng'omutendesi lwatabadde naye akiriyanze Nasirano wa Arsenal Kiza James bwate bwagambye. Nawe yagala obubaka bwe tubusome osobola ogenda walere ku Facebook page yange ya Chris Denbalije ojja kubeera nga ate oba oli awo otuba live ku Facebook awo era obubaka bwe tujja kubeera nga ate tubusoma bulungi bujja kuyitawo bulungi nnyo gwe munaffe agenda amaaso n'okubeera nga ate owuliriza katulinde tulabe
omuzannyi Fred alabika ng'alwadde bakulengeza omutendesi Olegana Shosha tanakubeera ng'atabitegeera wanene atunulira nkaliriza Fred yebagera kale lwabadde n'omutindo ng'omutendesi lwatamuyina amumiisinga tiimu emumiisinga atandise kulwala alinga akyayagala Manchester Derby emala gaviikamu bwetyo ng'alinga agamba munsibe wano bandage nkomewo sajja nza okumala gava mu kisawo n'omusajja n'agamba ono talina mutima gwa ttiimu at least lwalira ddala omale okujja omusaayi bagambe ekatinde twabe bazzeemu okuba nga tebagutandika omupiira basambye fair play aba club ya Manchester City omusambi gwe bayise Fred ayiyeeko otuzzi agambye siva mu kapiira ayiyeeko otuzzi kayini nikyeka wano kaburete ebadde etandise okufuuwa amazzi n'ayiwako otuzzi otunyogoga kaburete ebadde ekyamuukiridde agambye siva mu kapiira agambye baaba wano njafiira ku mulimu nga kalaayi katulaba omusambi gwe bayise Rokosha afunako omunesi gwe bayise Pogba abadde alina byayiiya naye omupiira gunsudde ogwabane bazeni bakusambika wano y'omusambi gwe bayise Robin Diaz najasambako n'omusambi Rodrigue Cascante nafunako omusambi gwe bayise Fernandinho bagezaako okuba nga tebayingi y'omusambi gwe bayise Robin Diaz wa club ya Manchester City najateeka eno wansi okunoonyako Joao Cancelo nze bajja bagwezaako wano aba club ya Manchester City Johnson zinagudeza omusambi Robin Diaz wa club ya Manchester City bebakyatetenkanya omupiira y'omusambi gwe bayise Fernandinho Rosa nagwerezaako omusambi Johnson wa club ya Manchester City najja guteeka eri ekyengugu omusambi gwe bayise Fernandinho Rosa atumye empanvu Rukusho atunka wano n'omusambi Kawuoka naye omupiira omusambi gwe bayise Rukusho amaliriza agusudde ne gugenda bugenzi wabaire genda kuba so in ya club ya Manchester City gwe mukanda nga mpuliriza genda kubeera so in y'omusambi gwe bayise Kawuoka yagenda okanyuse wano Harry Maguire ajjaguleka wano nga waliyo wa club ya Manchester City emabega amukube olabe wano abawagizi ba club ya Manchester United bwe bava mu mbeera katwinde twabegenda kubeera gokeke bakulengeza ali omutendesi Olegana Shosha ebikooti ayambadde nga bitaano agamba baba singa bankuba guno ndagawa agamba singa bankuba guno ndagawa munnange abasajja nga baali banyiivu ku Leipzig ate bwe nteekamu okuva mu Champions League nenduzinga ne Derby ekiswalo kya Europa mbeera bwetambula kizza James agambye nti nno baaba Teddy ne Seruyange boogereko kale nabo tubalinze babeeko kye batugamba bwe babanga nabo kwebali nga batulaba live wali eri mu kikono obwato bwagambye gyasinzidde nagambye ye afande tugume kwali wali ku CPS police station emubende ebale nnyo obaddala afande tugume okuba nga otambula naffe ng'otuwuliriza agamba atya afande agamba atya ndabira afande tulukumwe ndabire n'afande Sekalema awo ali ku mubende CPS Central Police Station abapoliisi abo abamukwano gwo nga tonaba kuzza musango oba wamma Katumba Simon omuzi omusango tebanyega lakini wagambye mbe bamukwano gwo nga tonaba musango bwe baba oyagala okumanya nti owa poliisi sikyaliwo keera ofune obuzibu bwonna obukutwaza ku poliisi atandikira anti ekizibu kanonye afande manya afande kyali ku fayiro yo olugenda toddamu mulaba wetambula dakika ziri 18 0 timu ya Manchester United 0 timu ya Manchester City nze Chris Denmanye top scorer ndine Kenneth Kaliyo wamu ne Simon Katumba Kifule omwana w'ekyakiddu tugezaako kubeera nga tetukweza Manchester Derby naye terina kye yabadde kubeera nga ate eraga nti nno oba oliawo waliwo ebbugumu lyonna katulinde tulabe gwagenda maaso n'okubeera nga towulirize bakulengeza wano eno Rodri pira bagutandise wano omuzanyi abadde Fernandinho
neguje nemabega omuzanyi Lada badde Dibrenda neguje n'omuzanyi Fernandinho Juno Rodri mpira bagubyewo ne bagwediza kakati John Stones ataddewoko wali ne bamudiza John Stones jeno mpira asambyeko ne Ruben Diaz John Stones kakati asamba ddawe mweraliikirira Juno Cancelo mpira gw'abannagusudde gwe mmefe agenda maaso n'okubeera ng'ate owuliriza embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera ng'ate etambula nze Chris Denbalije top scorer ndinekene kaliyo tukuweereza live wanene ku Mbende FM ate nga wali ku Facebook page yange ya Chris Denbalije ejja kubeera ng'era otufuna bulungi ejja tufuna bulungi nnyo live and clear tuli live ojja kubeera nga akapiira kano kafuna bulungi nnyo ojja twegattako katulinde tulabe United bajiruma muko waneeno Shakulu Standard mpira afunye waneeno Rahim Brian Sterling ayingidde banange naye bakubye baako omuzannya Maguire Raheem Sterling abadde abakunjakunjiza waneeno balina okwegendereza obwo obusambi bwa ttiimu ya Manchester City bumanyi otiizinga naye Aaron Wan-Bissaka y'omulabi obadde oyinza olowooza omujozi gwa Mani kuliko buto ati bamuwanye mbutayitikako bamukanze tewaba kuba dashboard katulabe abazungu balinga bagezi ne bateekawo ezo ze dashboard naye bibakubanga ebisaawe byewaffe wa omwana nakukangira wali ku lufunvu lw'ekasenyi wansi ekirungi kasenyi naye pulaani yali nnungi nga saidi eyo olukulukutuusibira mu St Martin wali mu ddwaliro katumbu mupiira nga gubowa ki ekiganye ekusaidi zombiriri tulese tunaba kujjamu maaso omuzanyi gweta Kevin Bruyne tanateekawo kiri kulini udu tannabalabika kulabika sakuno n'omusajja wa Manchester oyo Kevin Bruyne tanateekawo ziri paasi zibasonseka ennyo nga zigenda kuddawa ttiimu ya Manchester United ebibugumu lijja kujjawo mu kitundu awo temanyi kitundu ekyokubyawo lijja kubaamu katulabe wano Manchester City Joao Cancelo neguje wa Ruben Diaz nasambako n'omuzanyi Fernandinho bamudiza Ruben Diaz afunyeko John Stones Manchester City bebalina akapiira kakati makati ku nkulungo ya center basudde Pogba alina afunye Rashford bazanye 1-2 United egenda teeba bakubira omuntu obeera wa box wano Rodri Cascante nga bw'omumanyi akubidde omuntu emabega wa box webweru wa box wano bubadde bwasambye 1-2 wano Pogba ne Rashford era okukakana alifali n'agaba free kick katulinde tulabe bagenda kuba free kick aba ttiimu ya Manchester United waneeno katulinde tulabe Manchester City bayinza okifeesa nga bakiza munda Manchester City bayinza bakuba goolo waneeno namba emu katulinde katulabe gwenaffe agenda maaso n'okubeera nga atawuliriza nze Chris Denbalije top scorer ndinekene kali okubeera nga tetukuweereza ensonga bwezito bwe zitambula waneeno ku Mbende FM tuli waneeno ku Mbende FM ku Freddy Travelers Hotel ogenda otusanga kale nno ndengerawo Rashford ndengerawo Bruno Fernandes be bakagezi mu nnyo ba ttiimu eno katulabe Bruno ne gutumira mu bbanga ani aguzaawo onagula senegenda bugenzi wabwe gwe munafu agenda maaso n'okubeera nga atawulirizo nagambye emu City wabula Deni amawulire agali wano omuliro gukutte petrol station ku ssaawa sorry neggwawo gwokerezaamu emmotoka bbiri bayitawo mungugo mungugo omanyiyo eri evumusajja ekikantwa mungugo eyo buli mugologo omuliro gukutte petrol station
sawa zibadde ng'emu n'ekitundu awo emmotoka bbiri zo zijiiriddewo. Sorry, agambye gugwa 2-2 naye tatubulidde yaani naye nga Manchester City ne Manchester United bakulengeza waneno Guardiola agamba naye bano abaana bye nabagambye nagaye bafune golo mu budde bukyali. Ali waneno tabitegeera mutendesi wa ttiimu ya Manchester City. Katulinde tulabe jino ttiimu ya Manchester City. Kyle Walker asambyeko ne John Stones wa Manchester City yalina akapiira kakati. Katulinde tulabe ajja kuwako omuzannyi Kyle Walker bamuwadde. City batandise okubeera nga tebagaba ebibangirizi gutuuse wa Joao Cancelo najja guteekayo wali Jesus afuna mu boxi naye Sterling bamusinziza amaanyi linoli Nale Maguire akuyimiriramu n'oba ng'olina muyita mu nkwawa. Katulabe Fernandinho ijeno ompira wa ttiimu ya Man City ebyo Sonseka yali abimanyi asambyeko nani Basetinze kagukubye bubika Gabriel Jesus negenda bugenzi wa golo agukubye bubi omuzannyi Gabriel Jesus negugenda bugenzi wa golo gwatuuliriza. Katulinde tulabe gwe naffe agenda maaso n'okubeera nga totuwuliriza. Eddakiika ziri 25 0 ttiimu ya Manchester City 0 ttiimu ya Manchester United. Juno Lindelof jeno ompira wa ttiimu ya Manchester United asambyeko waneno mpolampola ne muzannyi wa Maguire captain nazannyako ne Alon Wan-Bissaka basudde kakati ogenda kuwulira ekirita bwe zinyooka. Di Brian ani ono omuzannyi Fernandinho atadde ekyengulu waliwo atuuse ye Kyle Walker jino kiboko mpira atadde obuteesi ne gubadira ba Man City. Jino omuzannyi Fernandinho alina gwalisiza kabebenu agenda leeta mu boxi tewali atomera waggulu. Manchester United ebannungi baguzaawo ompira baguzaawo ne bagujja abatiimu ya United ne bagweddiza abatiimu ya Manchester City. Yuno nsolonkamu Di Brian bakubye omuntu wano Scott McTominay afunye naye n'amugamba ssebo ate mugenda malaga tukuba bwe mutolya nene Riyad Mahrez akyabuze tanaba kulabika. Bazannyi bana basatu nga Riyad Mahrez ne Sterling balina okugabana wings 2 kizibu abeere mu maaso wali then Di Brian abaveeko emabega. Bano ababiri Rodri ne Fernandinho nga balinga ababikirira baaka n'okwetalira mu makkati awo tekinnabakola bulungi ku saidi ya ttiimu ya Manchester City. Ate kya United baze ne approach eringa yakuzinduukiriza neera nakyo tekinnaba kubeera nga ate kikola bulungi. Gwe munaffe agenda maaso n'okubeera nga atowuliriza. Embeera bwetyo bwetambula balesa free kick abatiimu ya Man City. Goalkeeper akutte nnyo goalkeeper waneno De Gea babadde babatomedde wanene abatiimu ya Manchester United naye omupiira tegukutte. Fernandinho nonno kataba gukwate n'ogukwata. John Stones ssebo yabadde ne mu kutomera abadde ayaga kupiira. Eddakiika 27 kakati. Katulinde tulabe Manchester City ne Manchester United. Julie Lindelof omupiira gaba n'agusudde alidde omuntu era okakana lefali n'agamba free kick. Abadde ale Maguire lefali n'agamba omupiira bagusimule gwa Manchester City. 0 ttiimu ya Manchester City 0 ttiimu ya Manchester United. Nze Chris Denbaje top scorer ndine Kenneth Kaliyo era nga tuli wano ku Mbende FM Radio esunye ndongo masekati g'ekibuga. Dakiika ziri 27 zigenda okona 28 ez'ekitundu ekisooka. Gukyali 0 club ya Manchester United 0 club ya Manchester City. Tuli mu Manchester Derby gukyali zo 0 tenalabika bulungi nga Derby. Katwende tulabe yo Musambe Gabasa Johnsons Majas kuba backpasso wa Elas Omuyaris nateeka mu ekigere kiwanvu pira gukubye nga tegulina plan. Pira tasoose genda wali ku municipal kufuna plan nabwo kuba negenda bugenzi wa bwele genda kubeera so in ya club ya Manchester United. Yo Musambe Gabasa Rokusho yakenda okubanga atakanyiga omupiira. Rukusho azena akanyiga wano abadde anoonya Bruno Fernandes tamufunye bulungi ne bagwejjawo kaba club ya Manchester City. Bino biki byesamba
eno Bungereza kusambisa style y'omupiira gy'obadde tosamba mu bulamu bwo. Omutendesi Guardiola yavadda ku nnono ey'okugaba yekakati omusambi gwe bayise Kalwoka yagenda okanyuga omupiira zena akanyuga wano yinza okuba blind pass zena agubbako omusambi Scott McTominay najja afunako omusambi Victor Nelson-Ndorf wa club ya Manchester United. Victor Nelson-Ndorf najja ateeka Aaron Wan-Bissaka nangudiza Victor Nelson-Ndorf ne bagumudiza wano bajja kuba 1-2-2 ye Scott McTominay najja agumudiza wano Scott McTominay basambye bulungi najja nyigako wano Aaron Wan-Bissaka agusako omusambi gwe bayise Bruno Fernandes najja nyigako eri amabali ya leero byekapasi kabadde kafu nnyo mpira ne bagwedeza aba club ya Manchester City Ederson Moraes akubye blind pass kakati no kababakube bawonye nnyo aba club ya Manchester City omusambi gwe bayise Pogba babadde bafunye chance wano nga Ederson Moraes naye babadde basabye 1-2-2. Manchester United tendowoozesa nti kisoboka ekyogunonda ekubanga bane bakubanga bakulengeza wano Pogba abadde afunye chance naye tight marking okuva omusambi Robin Diaz emulemeseza okuba nga ate aiminga obulungi. Rukusho yaleeta ekoona aleese ekoona mu bbanga wano kino kya Harry Maguire kibadde kibatomedde omupiira naye gubadde over the bar naye ng'abadde amutomedde bulungi omusambi Harry Maguire. Egenda kubeera kakati goal ya club ya Manchester City ng'omuganda nga mpuliriza agamba atya kansala Isima Sekanjako wali ku South Division ayagala okuba nga ate abakiikirira ku district agamba ng'ennaku z'omwezi 20 mumulabiranga ddala kadi ya Nuupu mujja kuba nga ate mumulabiranga ddala ennaku z'omwezi 20 mu muwaakalulu South Division ebisigadde mu bimulekere etemagane oyinza okugamba nti lyekkubo erigenda mu ggulu nga bwempulira omuntu omu bw'atugamba ate nga naye asobola okukituukiriza gamba otya Semagudo MP Mubende municipality addako bo badde kufumu tugenda kuba tubagamba bagenda kuyuliza wano omuntu ebisaati kufumu kyakitegeeza ki bannange banajja bonna bajja kujja Keni kufumu kyakitegeeza ki okyali mwana muto mwana muto buli kiri mu nsi tolina kimanya lwaki ebimu olina obyerekereza ale nsirise oyagala kukula ng'okyali nsirise Mr. Kezaala bali ebimu byeyagamba nga nakukubira ebintu ebimu nti tolina bikola mpozi ogenda ku luzzi ng'akyali mwana muto ebisigadde yagamba kola amba ntegedde lwaki tova ku kikankane wakamera amanyo yagala bya bikajju okimanyi Simon tava ku kikankane lwaki onindira kali naye bambi nedda omulimu wayidde kale mpozi bwaba alina bastagingiddewo bwali kukubira nti jangu nkime olwolikakasa awo siwakana ne mwankweka ebintu ebyo naye yago munsonda gajja omanyi bwobeera online ebintu bikusangayo naye muganda wange gokyali 0-0 Manchester United ne club ya Manchester City dakiika ziri 32 wamma Lucas era ne mukwano gwo nga mutambula mwenna nga muwala nga mutambula mwenna patro nejja yebasanga sawa za kavi nodduka n'omuleka ne bamutwala omunene oba ani oyo Keni nze nkomyawo nga mukwano gwo muwala mukwano gwo nga si mukazi just mukwano gwange yokaza amazima oba mukazi wotukuyange tinde tulabe eklub ya Manchester City omupiira guyise negenda bugenzi obere dakiika zikyali 33 zigenda okona 34
bukyali 0 club ya Manchester United 0 club ya Manchester City. Agamba atya director Riyanzi Spears omukulu Jamiru Roma Nsubuga sina akikuba sina akikuba ba naku zino yafuna omulimu gwakutuusa nayikondo mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga naku zino emirimu ate agenda manisite eyidde naye katulabe bannange yino bannange basubiddwa batiimu ya Manchester City basubiddwa munnange gwatuuliriza basubiddwa abatiimu ya Manchester City basubiddwa abatiimu ya luno olukwe lubadde lulina okubaamu at least go naye go Degeya nga bw'omumanyi aleseeyo agakumbi era kakano omupiira ne gumwekonako negenda bugenzi wabweru ogwo omupiira teabadde alina gukuba bwatyo nza kulaze nti obedde vivi alitadde ku ttaka kipinga omuntu ebyo biba bya Messi eddala otukira okusambira mu Manchester City abaana bwe kiba nga bazikuba wano kasaana kyogamba nti Mahrez ye tasobola gikuba kale katulabe waneno tiimu ya Manchester City balina akapiira Juno John Stones nasabako ne Ederson Morales owa tiimu ya Manchester City gezaako okubeera nga ataatambula gwatuuliriza ye John Stones bamuddiza katulabe wano basambira nnyo ewaka Manchester City bajja funa obuzibu Fernandinho nafunako Kevin De Bruyne jeno omupiira wa tiimu ya Manchester City Kevin De Bruyne naguwaako omuzanyi Fernandinho negujje wa Joao Cancelo makati wuno omuzanyi Sterling katulabe paasi etuusewo makati naye wali omuzanyi wa tiimu ya Manchester City ali wansi beetomedde n'omuzanyi Victor Lindelof gwatuuliriza katulinde tulabe ensonga bwe zigenda maaso n'okubeera nga ate zitambula beetomedde n'omuzanyi Victor Lindelof naye nga Manchester City bagamba nti n'omupiira gwabwe bagenda okubeera nga ate basimula wano bagutandise dda Juno John Stones yalina akapiira ajja asambako n'omuzanyi amirao nga ate Ruben Diaz Manchester City John Stones bali ku center wano bajja batwala gwatuuliriza katulinde tulabe omupiira gwa Muse wa Kyle Walker je n'omupiira ono alinnye ku musota Lukushona gyalondawoko wa Manchester United nasambako ne Scott McTominay Junale Maguire Lukusho bamuddiza Manchester United Bokasta bagukwata bongeza speed Fred agimtadde ebbali eno waliwo atuukawo ye Bisaka Aaron Wana Juno Fernandes kakati Aaron Wana Bisaka again Greenwood yabuze negujja ewa Lindelof jeno mpiira ajja sambako ne Ale Maguire katulabe wano makati Fred je Lindelof again buli omu agaba munne katulabe basambyeko n'omuzanyi Aaron Wana Bisaka jeno mpiira negujja omuzanyi Bruno Fernandes agwaddeko Fred makati jeno mpiira wa tiimu ya Manchester United Juno Aaron Wana Bisaka United nabo kati bagaba akawoowo baaba United bagaba tiimu ya Manchester City negujje wa Ale Maguire najja gutumeena anoonya omuzanyi Fernandes amufunye najja akola akantu wano kanabuddo ka wansi katulabe Greenwood Pogba jabba kuba balina omwegendereza lwaki omuwadde space omupiira ne bajja bagujjawo negenda bugenzi eri wabweru Aaron Wana Bisaka badde ataddewo enkota omutendesi n'agamba nabagambye ebintu ebimu temulina kwonona mikisa mumuli awo mwonona bwonoonyi mikisa katulinde tulabe United bagenda kasuka omupiira wano Manchester City bakasuka kakati omuzanyi Kyle Walker akasuka wano omupiira wa Manchester City akase ne gujja wano eno ne bajja bawula Manchester United bagujjawo Lukusho katulinde tulabe tulaba amaliri dakika 38 katulabe wano Juno muzanyi Fred yagambye siva mu kapiira tujja biraba oluvannyuma
Juno lukushoka kati ojawulire ly'ekyengulu bisinde gigino bafunyeko nani bamundiza ajalete enkota asaze busazi ne bayiika najjazaawo katulabe Rashford najja afunani wano katulabe tiimu ya United balese ne bakuba endaka mpira negenda mu koona lya tiimu ya Manchester United. Bruno Fernandes amakoona anaga Manchester United 0 Manchester City ndwawo kiwulira baleeta koona gwatuliriza Manchester United befudde abakabye nnyo badigida United badigida Fernandes agirese ne bugenda bweru daze omuzanyi Lindelof n'omupiira bagutomedde genze bugenzi wa bweru gwagenda maaso n'okubeera nga totuwuliriza katulinde tulabe bagutomedde bubi wanene omuzanyi Lindelof yeesubye mu bbanga n'atomera omupiira negenda bugenzi wa bweru ne bawona wanene abatiimu ya Manchester City. Gadiola n'agamba bano abaana baagala kulukubya omanyi yabatidde abana aba United engeri gye bagikubyekubyemu waneeno United yatidde dda omutendesi wa tiimu ya Manchester City ne Manchester United kakati babano bazzemu okubeera nga ono asudde omupiira hala azanye nnyo Lindelof Maguire abadde asudde omupiira wano katulabe Man City ono bamusaze engwala n'enyoka Pogba yabaaki lidde omuntu wano omuzanyi Pogba bagenda kusimula kakati abatiimu ya Manchester City katulabe teri muzanyi alina yadde katuuyo balinga bali mu training bano abaana je Fernandinho nakutekewa Kyle Walker Manchester City nadamu ne basamba katulabe neno John Stones jeno mpira wa tiimu ya Manchester City John Stones bamuja mu tiimu ya Everton negujja omuzanyi Fernandinho abadde Gabriel Jesus negujja wa Kyle Walker bamuja mu tiimu ya Spurs negujja wa John Stones bamuja mu tiimu ya Everton Fernandinho yalina kakati wa Manchester City Juno Neves Ruben Neves alada muzanyi Ruben Diaz bamutomedde wano negubadira Juno muzanyi Rodri Cascante bamuja mu Atletico Bilbao Juno gwe bajja mu Liverpool Musayi muto omuzanyi Sterling agwadde Gabriel Jesus ajjayiso omupiira gwa banneyo abadde De Mahrez ono yeetaaga vaayo kyasamba sigera omuzanyi Mahrez keke kyenda agambye the man live and clear wano ku Nakaima Hotel naye agambye kwali atwegaseko wali ku Facebook live ku Facebook nagambye genda ononye Chris Denbalije page eyo nonya page yange ya Chris Denbalije otwegateko bulungi live akapira kano tukawonera ffenna Pogba jeno mpira wa tiimu ya Manchester United najja sala ekikubo ne luje wa Alwana Bisaka najja sambako waneno mpolampola Greenwood omwana ono yabadde ki katulabe wano Juno Lindelof Greenwood balina omupiira Lindelof agwendiza najja kyusa oluyimba omuzanyi ale Maguire captain jeno mpira wa Manchester United dakika namu bbiri zolekera namu esatu gwambuse ekyengulu lukusho jena kapira Pogba afunye alina gwawadde ekyengulu munamba 11 naye omupiira bakubye bagutomedde muko wali John Stones negenda bugenzi wabweru 0 tiimu ya Manio 0 tiimu ya Manchester City ze Chris Denbalije top scorer ndine Kenneth Kali okubeera nga tetukwereza the Manchester Derby United yesingo giwangula emirundi emingi naye tewali yabadde kubeera nga atalengera katimba ka munne tuline telesystem ku Main Street wamne banafa badag motorcycle and spare parts dakiika ziri ana mobiri ez'ekitundu ekisooka zikonyanamu esatu ez'ekitundu ekisooka gukyalizo club ya Manchester United 0 club ya Manchester City. Manchester United bayinza okufuna goal essaawa yonna abadde akuba Bruno Fernandes abadde Mason Greenwood yabadde atunuddeyo naye deflection omupiira ne bagukonamu negenda bugenzi wabwayo egenda kubeera so in ya club ya Manchester United omusambi gwe bayise Rokosho Zena kanyugano n'okunoonyako omusambi Harry Maguire funako omusambi gwe bayise Victor Nelson-Ndorf nakuba back pass wa goalkeeper David Haya Quintana yalina omupiira
najja atuma mu paasi mpanva kubye blind pass aba club ya Manchester City y'omusambi Rodrigo Cascante badde atuma wali naye omusambi Kevin De Bruyne agamba okuba nga tunula wano wendi kibangirizi kinene kiki ekikuteesa eri omupiira wali abantu abangi ne bajja bagwejjawoko kakati omusambi Scott McTominay nafunako omusambi Aaron Wan-Bissaka Zako Musambi Masoni Greenwood nagumudisa Aaron Wan-Bissaka nakuba bakupasa wa Scott McTominay najja bagufunako Musambi Gabaisa Victor Nelson Ndaf najja gwezakali ali Musambi Gabaisa Harry Maguire wa club ya Manchester United Harry Maguire nafunako Victor Nelson Ndaf nagudisa Harry Maguire Manchester United balinga abagamba katusambire wano ekitundu ekisooka kikomerezebwe tunayiye ekitundu ekyokubiri Kevin De Bruyne Manchester City bamulidde referee agambye egenda kubeera free kick ya club ya Manchester City bakulengeza ali ba Phil Foden omusambi Ferran Torres bonna we bali wali byuma biri awo tebinaba kusamukulwa webiri katinde tulabeyo omusambi Gabaisa John Stones nafunako omusambi Ruben Dias wa club ya Manchester City basambyeko n'omusambi Johnston eddakiika 45 zo zikoona essaawa yonna eddakiika 45 zikoonye katulinde tulabe emmeka refalies agenda okuba nga ate ayongeddemu emu yokka kakati y'omusambi Gabaisa Johnston afunako kaluwo kakuba bakupasi wa goalkeeper Ederson Moraes yalina omupiira wa club ya Manchester City najja asambakwano n'omusambi Ruben Dias nateeka eno wansi yawo Cancelo Wow, Cancelo afunako omusambi Gabaisa yabadde Fernandinho Rosa najja nonyako Raheem Sterling the stamina dad kakyukanga bwolaba vitizi kakyukanga vitizi buli angu kakyukiramuko kano ka Raheem Sterling kakati omusambi Marcus Rashford abadde alaze stamina wano najjingako wano wansi ono nayisiza n'omupiira bayisinganyiza n'omupiira takoze move badde nungi omusambi Gabaisa Marcus Rashford bwati eddakiika emu gyayongeddemu eweddeyo katulinde tulabe refali essaawa yonna agenda kuba nga ataguyita ekitundu ekisooka refali agenda kuba nga ataguyita ekitundu ekisooka yo Cancelo batyo refari takoze ensobi yonna naba nga guyisa ekitundu ekisooka Manchester United goal 0 ne club ya Manchester City nabo babala 0 eddakiika 45 wegatwegasobe okubeera nga ate gatambula Manchester United Manchester City Manchester Derby eddakiika 45 ziwumudde nga mpira gukyali 0-0 wano ku Mbembe FM atuliriza tukwebaza nnyo okubeera nga totambula naffe twagala okukumenyamenyeramu kyetulabye mu ddakiika 45 oluvannyuma tuwumulemu then tujje n'eddakiika 45 ez'omupiira guno eno tulabe oba wanaabeerawoko okwawukanamuko mu kitundu ekyokubiri kuba eddakiika 45 ez'omudde nga buli omu tanaba kubeera ng'alengera katimba ka munne ku saidi zombiriri kusokera ne bannaffe aba Dag Motorcycle and Spare Parts bagamba nti bebakafulo bakutuusiza ebya pikipiki emubende wano jabafunawo ku Lubanga Road kuliraana transformer y'amasannyalaze balina ne oil wa buli kika so tugamba nti nno banoonyeeko mubende wano eno wamu ne telesystem bali kwaiwe opposite ne Mogash okuliraana Omolimbaki then junction ya Kibati ne Lubanga Road ojja bafuna bulungi then ku Main Street opposite ne Centenary Bank betambula nabo nze Chris Denbaje top scorer ndine Kene kali okuweereza nga betwatandise eri kusaaza badde mwenda n'ekitundu Katumba Simon mwana w'ekyakidwa atwegasseeko mweno game agenda kumenyamenyera mukyala by'eddakiika 45 mweno Manchester Derby sofa naye nga abali ku Facebook abatufuna Kenny Kyenda Kenny Kizza James mwenna Mucunguzi Gerard n'abalala Alex Teflo Dani Louise n'abamulabo b'omupiira agutidde bw'oba nga naawe oli live Facebook ng'otulaba neetaaga omanyi oba naawe omupiira ogulaba oba otulaba naye nga mwenna abatufuna bali ku Facebook genda ku Facebook page yange ya Chris Denbalije
akapiira kano ogenda kafuna konna eddakiika zonna ne bwe gunaba guwedde ng'okyagala okuddamu okuguwuliriza nga bwe tugukuweereza osobola okubeera ng'ate okufuna bulungi ku Facebook page yange ya Chris Den Bali girayikinga osharinga otambule. Dakiika 45 Katumba Simon Manchester City ne Manchester United nolabya approach ya timu ya Manchester United. Pogba Bruno Fernandes nga batudde maaso ga Scott McTominay nga Fred yalinga atransitinga okugattaganya midfield eno yonna okutuuka eno maaso kuba n'abazanyi abali ababiri abatebi Greenwood ne Marcus Rashford then back eyabana Aaron Wan-Bissaka Victor Lindelof ne Ale Maguire n'omuzanyi Luke Shaw. Nalabye nga tiimu esobola okwanguwa okujja omupiira makkati ogutuuse eno maaso n'okugabana possession. Tukirabe bakikoze omupiira bagukwese ekitabadde kyabwe bulijjo nti United si ensamba yaabwe. Naye Manchester City automatically obeera olowooza nti no bajja kujja kukweka mupiira kugaba kusala balina bazanya ba dribbling ennyo Raheem Sterling Riyad Mahrez bonna bazze nga bagabana wing obuvunanyizibwa bwabaweebwa naye Riyad Mahrez olowooza nti nno tanaba kulabika yavuddeyo eri ekyengulu najjayo enyiga eno ekyemmanga naye nawe talabikiddewo bulungi. Gabriel Jesus nga bulijjo tojja mwetaaga nnyo kumulaba nnyo wabula ojja mwetaaga kumulaba ng'ateeba oba ng'akoze omukisa gwonna oba ng'ali mu kiseera ekituufu n'okwepositioning obulungi. Tosobola kugamba nti no first half atakoze bulungi lwa nsonga nti no chances tetunabaziraba nnyo ze bamuteereddewo olw'ensonga nti no De Bruyne alabise ng'abuze Denny Fernandinho ne Rodri bw'obatunuulira bw'otono pepa olaba ng'omutendesi eyatidde omupiira guno eyazze n'okubeera nga agatta abazannyi bano ababiri ku defense ye. Yes ng'okugaba omupiira olaba era bagugabira nnyo mu afu yaabwe ne bwe basala Rodri ne Fernandinho bakomawo olw'okwekengera obakomyawo emisinde ndowooza n'okweraliikirira John Stones oyo si ye muzannyi w'okwesigamako ennyo naddala ng'ali mu defense nga Manchester City terina Enrique Laporte. Naye ndabye nga United eddakiika 45 esambyekokko obulungi ku lwange okusinga ku Manchester City kuba Manchester City kino kyo kyayo ekyokubeeranga n'omupiira ebbanga lyonna naye oli bw'aba akulaze nti asobola okutwalako ebitundu 50-51 oba oliawo n'okusingako n'okubeera nga asobola okuba nga akuteeka mu mbeera y'okubeera nti weetaasa emirundi egiwerako. Babadde n'amakoona 4 aba Manchester United nga City tenaafunayo nayadde ekoona. Simanyi gwe bw'olaba eddakiika 45 ezisoose nanda ku tiimu zombiriri oba display gye tulabye Manchester Derby gy'obadde osuubira naddala nga City ebadde omutindo egutaddewo nti ekuba 5 bakulembedde ekibinya mu Champions League ate ngayo Manchester United balina ebbugumu eryo erya okubeera nti nno babakubye ne babajja ne mu Europa oza nti no okwezza engulu n'okomya emitima gy'abawagizi n'osevinga omulimu gwa Ole guno omupiira badde balina okuguwangula yadde nga tegunnaggwa nekyewakalabyeko kyobadde osuubira mu Manchester Derby ng'eno. Manchester Derby ntinaba kuteeka nnyo bbugumu era yasookera ku tiimu ya Manchester City abazannyi baayo okuli omuzannyi gwe bayita Raheem Sterling sako Riyad Mahrez balaba mbu tebanateekawo mikisa egyo toyinza nenyoyo omuzannyi gwe bayita Gabriel Jesus omulaba mbu tanaba naye kulabika naye abazannyi abo okuli omuzannyi gwe bayita Riyad Mahrez sako omuzannyi gwe bayita Raheem Sterling tebanalabika bulungi nnyo okulaga tiimu yaabwe mbu basobola ogifunira goolo era kisikiriza n'omuzannyo gwe bayita Kevin De Bruyne ntandika okuyombera ku ssaawa okulaga mbu tulina oteekawo performance ennungi okulaba nga tusobola okuwangula omupiira olunaku olwaleero. Naye omuzannyo ono gwe bayita Rodrigo ndaba nga badde azannyeko bulungi akyaganya abazannyi abo okuli omuzannyi gwe bayita Pogba n'omuzannyi gwe bayita Bruno Fernandes okuteekawo egyo paasi ezigenda okutuuka ku muzannyi gwe bayita Marcus Rashford abadde akyazannye bulungi. Naye omuzannyi gwe bayita Kevin De Bruyne naye tanaba kulabika bulungi nnyo nga bwe tumumanyi mbu asobola oteekawo emikisa egyo okuteekawo okulaba nga tiimu ya Manchester City efuna goal tebanaba kulabika bulungi. Ekyo kirabika mbu tiimu ya Manchester City omutendesi
gubaita Pep Guardiola ajja kukola musabusu asootekawo enkyukakyuka ayinotekamu enkyukakyuka okulaba nga ttiimu ye efuna obubonero obusatu nga asooka okuyingiriza omuzanyi gwe bayita Phil Foden nga tuba tumulabye bulungi sako omuzanyi gwe bayita Bernardo Silva ku kisaawe ajje nga adubudinga omupiira ogutuuse nokuwabaka ba ttiimu ya Manchester United Harry Maguire tabanateekawo performance nungi eteeka obunkenke ku ttiimu ya Manchester United olaba mbu babaka ba Victor Lindelof Aaron Bissaka bavuga emipiira okutuuka eno ku ttiimu ya Manchester City olaba mbu tebanateekawo performance nungi abazanyi ba ttiimu ya Manchester City omuzanyi gwe bayita ku ttiimu ya Manchester United olaba mbu omuzanyi gwe bayita Bruno Fernandes ako n'omuzanyi gwe bayita Mason Greenwood tebanabeka bulungi nnyo nga tubasuubira okuvuga omupiira nga baguteeka eno ku box ya ttiimu ya Manchester City tebanateekawo bulungi nnyo sako omuzanyi gwe bayita Paul Pogba naye tanatulaga kiri ku mupiira ogubadde gusembyeyo performance gyabeeramu ennungi mbu oteekawo emipiira n'okuba ku nnyanda tulabe shot ezibadde zigenda ku ttiimu ya Manchester City tezinaba kubeera nnungi era tezinaba kubeera nnyingi wadde amakoona badde bafunye mangi amakoona 4 nga ttiimu ya Manchester City nabafunayo kiba kibi nnyo ku ttiimu ya Manchester City okuba nga baginyigiriza bwetyo naye nsuubira Manchester City okujja okwongeramu abazanyi abo ba Bernardo Silva sako omuzanyi gwe bayita Ferran Torres ikagundagani okuteekawo place ennene nnyo ku bazibizi ba ttiimu ya Manchester United okulaba nga ttiimu ya Manchester City bafuna obubonero obusatu obwo. Okay, Kenny tugenda mukola ku nsimbi naye omuwuliriza oli abatalaba mupiira guno ayinza ogamba tumulimba mu ddakiika 2 omusigira ekifaananyi kya Manchester Derby eddakiika 45. Ekisookera ddala omupiira nze ku lwange nja kugamba nti n'eddakiika 45 ez'ekitundu ekisooka gukyali 50-50 yadde nga bw'oba otunuulidde possession wajja kubeerawo enjawukana mu figures nti n'ekitundu ekisooka bw'otunuulira ku possession engeri y'omupiira gye gutambudde wakati w'amaclubs abiri ojja sanga nti ne club ya Manchester City yesinzeeko erina ebitundu bibadde 53 ate nate club ya Manchester City erina ebitundu 47 naye wenkugezaageza nti nno Manchester City esinze kulwa n'omupiira mu bifo ebiteetaagisa nti gubadde no mu makati awatali so deadly nti oba olowooza nti no mukulwa n'omupiira waliwo ekyamanyi ekigenda okukolebwa tunulira total shots zonna eziri mu mupiira guno Manchester United erina total shots ziri 7 Manchester City ebadde ne total shots ziri 4 ku target Manchester United erinaku emu ne Manchester City naye erinaku emu naye target ezibadde off target Manchester United erina 3 Manchester City balina 2 ezili blocked nga tezituuse wezibadde zirina okulaga Manchester United erinayo 3 Manchester City erinayo emu then bwe tugenda mu makoona Manchester United erina amakoona 4 Manchester City tebalinayo koona na limu nti olabira ddala nti ebintu byonna ebiyinza okuvaamu goal club ya Manchester United nti ebadde ebisinza okuba nga ate ebikola offside Manchester United esangiddwa ngeri offside omulundi gubadde gumu Manchester City yeteinaamu ebisobyo ngeri gye bikoleddwamu Manchester United nti eringa egaba kasavu kanyama mu mupiira guno nti wali eringa esinza okuba nga ateteekawo shots on target shots off target na wano mu kukola ebisobyo ekoze ebisobyo 8 Manchester City ekoze ebisobyo 5 byokka then ewalala Manchester City ndowooza nti omutendesi Pep Guardiola kyalina okuba nga ate alowoozaako mu kitundu ekyokubiri nga kigenda kuba nga kugongera ku mixage creating bwanga ubali wabweru wa 18 oba wabweru wa box ntino Manchester United egezezaayo emipiira gibadde ebiri nga bali wabweru wa box ne bagezaako okuba nga ate bagikuba ku target
naye Manchester City tenagezaayo omupiira gonna nga bali wabweru wa 18 bamala kutuuka munda ne baba nga ate balyoka ne bakuba ate nga munda mu box nga batuuse mu box Manchester United ekubyeyo emipiira gibadde 5 wabula ate club ya Manchester City etaddeyo emipiira gibadde na gyonna ogenda okulabira ddala nga club ya Manchester United yadde nga possession wali club ya Manchester City egisinze naye nga bino ebintu byonna ebikolebwa obiyinza okuvaamu goal oba okuleetera goal okuba nga ate omupiira gusala line ne gukwata akatimba olabira ddala club ya Manchester United yesinze okuba nga ate erabika bulungi nekiddamu okuba nga kireeta kiri ekifaananyi eky'emipiira egibadde gisembyeyo nti emipiira gino egisembyeyo club ya Manchester United ebadde erina engeri gyeze etuula ku club ya Manchester City so oyinza okulaba nga n'olunaku olwaleero nga gugendedde mwene embeera bw'oba ojjukira omupiira guli ogwa 2-0 nti club ya Manchester City yateekangawo embeera nga buli ssaawa bw'oba omuntu bw'akubuuza oba bano babeeta abatera okuyitira mu Fortbet nga bwe bakubuuza next go kuba omanyi waliwo n'ekyo option ebaayo nti ani osuubira golo ki ani addamu okuteeba nga bweyakubuuza bwoti okusinziira embeera eri ku kisaawe ogenda okulowooza nti no Man City eyinza okuddamu okuteeba naye oba oliawo nolanga Manchester United yeteebye so yinza okulowooza nti nonaguno Manchester City bweba teyegendereza ejja kubeerawo mu kiguumaaza naye nga goolo eddako eyinza okubeera ya club ya Manchester United so ndoza nti nomutendesi ku njuyi zombi bakyalina enteekateeka ndoza Riyad Mahrez guno gumususseeko bwe guba ng'omupiira gwagenda okuleeta mu kitundu ekyokubiri gwe guno gwasambye mu kitundu ekisoose ndoza nti no bamulowoozeeko ekyokuba nga tebamuggyayoko batwemu ku Bernardo Silva oba Ferran Torres ndoza nti no basooke mbandooleze ku musambi El Gundogan nti kakati olaba ekizibu ekiriwo nti omusambi Kevin De Bruyne omwetaaga ng'ali wano kumpi ne 18 nga takomawo ennyo ene emabega kujja okukima ku babiri oba olina okuggyako omu Rodri ne Fernandinho n'oleeta Gundogan Kevin De Bruyne n'asembera olaba okubaawo kwa Fernandinho Rosa ne Rodri kukyabuzizza Bruno Fernandes simanyi gwe Bruno Fernandes owamaani gw'obadde omanyi gw'olaba atalina life eyo tewali bulamu tanaba kukola bintu bye era ogenda okulaba abasinze olabika mu midfield ya club ya Manchester United be bano ab'emifumbi abagenda okugenda mu aerial balls balwane n'abasajja era ye Pogba ne Fred kyobolaba nti bafunyemu ne zinoko ezimala so ndowooza nti alina okusooka n'abalekayo ne bakwatirira then n'aleetamu komisame El Gundogan katunywe kutuuza abazanyi baabo bakomyewo Vegas Pro agambye kwali atulaba bulungi wali emakindye agambye nti nno ne maama awuliriza ali wali eri bayitayo batya bannaye Nsozinga mama wa Nassa Chazenassa okay kuniddeko nnyo mama wa Chazenassa Kiryankusa Patrick agambye mukulu kwendi ku Lins atulaba bulungi wali eri ku Facebook live yonna akola bwe tukola webale nnyo wewalire ddala katumwe matini tujje n'ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri ze Chris Denbaje top scorer ndine Kenneth Kalio wamu ne Simon Katumba Kifule mwana w'ekyakiddu lege ye by'emizannyo mu Bende FM ekomyewo nate mu lukungu w'emipiira omuli UEFA Champions League, Europa League, Premier League, FA Cup, League Cup, Carabao Cup n'emipiira mingi n'abamanyi bo Christian Balije, Alex Munasingo, Sekamate Vincent, Kosane Kario Kenesi season 2 mugumu byonna nga bikusibwako taga and spare parts abasangwa ku Lubanga Road okuyana transformer y'omu Kibaati bayina gona ine wa pikipiki bagula kosena okutunda ezikozeeko ku simu 0784 727 5 ne 0705 8212 oba 0784 717 bebadaga motorcycle and spare parts okono nga kotadde ne bandaffe abatere system abasanga ku Main Street opposite Central Bank nga bayina ne branch ndala wali junction ya Lubanga Road ne Kibaati kwa
ayiwe opposite ne Mbogasi bano nga basuubuza amasimu kw'ossa n'okutunda mukamukamu ne kalula eno ow'amasimu oyinza bafuna ku ssimu 0772 35 45 19 Wale nnyo olwalira ddala okutuuliriza kakati tumaze okubeera nga tetukomawo ko mu London mu Manchester Derby, ttiimu ya Manchester United ne ttiimu eno eya Manchester City bakyabala egole kyabalaze ttiimu ya Manchester City 0 ttiimu ya Manchester United wanene ku Old Trafford tewali nkyukakyuka yakoleddwa gwatuuliriza era nga Manchester United balina Dedea abalina muzannyo ni Wan-Bissaka, Harry Maguire, Victor Lindelof, Luke Shaw, Fred n'omuzannyi Scott McTominay, Paul Pogba ne Bruno Fernandes, Mason Greenwood n'omuzannyi Marcus Rashford nga teyo ttiimu ya Manchester City bakyali mu system bwe yabana basatu Ederson Morales, Kyle Walker, John Stones, Ruben Neves Diaz n'omuzannyi Joao Cancelo, omuzannyi Rodrigo Ascante n'omuzannyi Fernandinho, Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, Lade Mahrez n'omuzannyi Gabriel Jesus gwatuuliriza empeera bwete bwetambula empeera nkomyewo eddakiika 45 ez'ekitundu eky'omuzannyo ekyokubiri zizze tulabe zigenda okubeera nga ate zitambula olunaku olwaleero nagambye osobola otufuna waleeri ku Facebook live genda ononye peegi yange ya Chris Dembalije likinga ate osharinge ate otulabe bulungi nnyo gwatuuliriza ne Manchester Derby ne bwe tunaba nga tuvudde wano gwosobola okuddayo n'owuliriza egono n'akapiira engeri gye tukakuweerezaamu olunaku olwo Manchester City bagenda ogikuba Rashford yeegwisizza liifa lyagabye penalty ya ttiimu ya Manchester United penalty ya ttiimu ya Manchester United lyagabye penalty ya ttiimu ya Manchester United liifa lyagabye penalty ya ttiimu ya Manchester United gwatuuliriza ono muzannyi Kyle Walker amupye waneeno nga bw'omanyi Rashford ne yeesula mu bokisi ekizzeeko kusongawo liifa lyagabye penalty ya Manchester United. Where is Bruno Fernandes here? Bruno Fernandes, where are you? Va ejja katulabe va ebizeemu
tulabe ekkona lya club ya Manchester City lisookera ddala mu kitundu ekyokubiri nga kyakajja kiddemu y'omusambi Riyad Mahrez abadde ayingira wano box bamutaddeko stop omusambi gwe base Pogba ne bajja bamulipa wano kigo gukyagenda mu maaso Manchester City bazemu ne bagusuula omupiira basene bagweyisa negenda bugenzi wabal mpira bagweyisiza negenda bugenzi wabal agenda kubaaso inya club ya Manchester City omusambi Aaron Wan-Bissaka yagenda okuba nga ataakanyuga omupiira wa club ya Manchester United. Aaron Wan-Bissaka najasamako Bruno Fernandes bagumodiza Aaron Wan-Bissaka n'ateeka na Scott McTominay wa club ya Manchester United bakyagezaako okuba nga ate bayitetenkanya wano Manchester United babawadde penalty naye ne bakizuula nti babadde offside ate eva ezeemu wali eri omanyi tugenze ne tutegukamu katini abantu nga babadde bawulira penalty naye eva eze nebiyingiramu kati no baagala kufuna gole ya ddala piro musambi maaso ne Greenwood naye ayina touch kyensinga omwagalako Greenwood ayina touch Ashoni Greenwood abadde ayina akanyizeewo wano naye kabadde off target omupiira negenda bugenzi mu gokiiki ya club ya Manchester City. Agamba atya Jonike agambye nti no naye kwali ka message tukalabye taata banaweza Jonike omujjukire bajjukira omujjukire omulenzi aliyeyo sebo bakabaale kikubire eyo baale ya limbaale dabono niba naye azanyira Manchester bakole dabaate kale Manchester City abasajja baagala mpira n'obudde bwo butambula dakiika 5-2 ne baba obusajja bwe bafunamu penalty awo ndoja oli basi Mourinho kye yabalekamu maniyu Maguire ne Lindelof bafiirawo at least beeteeba naye nga tebakukiriza gwe bateeba kati netwa club Manchester City babadde bayitawo ko naye wataddeko stop omusambi gwe bayise Scott McTominay yalina omupiira najja asambako wano n'omusambi gwe bayise Fred najja afunako omusambi gwe bayise Pogba nanyigako wano Marcus Rashford kakati Marcus Rashford amadunga mangi bamumye penalty n'afuna obusungu mpira nkubye negenda bugenzi wabere gwe muganda nga mpuliriza nga nsigaza goalkeeper wano just kumunyiga eri ku far post mpira nkubye nga tasoose na calculatingamuko okulaba ango ki gy'alina oguteeka mpira negenda bugenzi wabere kiika 3-3 gwe muganda nga mpuliriza gukyalizo ttiimu ya Manchester United zo club ya Manchester City y'omusambi gwe bayise Harry Maguire ne bajja bagomba okukaba club ya Manchester City y'omusambi gwe bayise Fernando Rosa ono bamusindika mu korefali agamba ki agambye tutambula omupiira gw'abasajja najja ateeka eno wansi Walian y'omusambi Bruno Fernandes Kanyankole najja noonyako omusambi Rokusho wa Manchester United nafunako omusambi Harry Maguire nafunayo ekyengulu y'omusambi gwe bayise Victor Nelson-Ndorf ajja sukola ensobi wano bagoliza David Haya Quintana zenateeka mu kakigere kiwanvu guli mu bank wano omusambi gwe bayise John Stones najja ateeka wakati owamusambi gwe bayise Rodri Cascante nanja bakyatetenkanya y'omusambi gwe bayise John Stones nafunako omusambi ka Walker Manchester City ajja suula omupiira gwa banne najja atuma empanvu my goodness Kevin De Bruyne teeka mu kakigere naye tewali aliyo wali mu maaso olwa club ya Manchester City najja musambi Harry Maguire jaina omupiira Victor Nelson-Ndorf Aaron Wan-Bissaka jaina omupiira nagudeza Victor Nelson-Ndorf wa club ya Manchester United nafunako Harry Maguire ye captain najja gumudiza Victor Nelson-Ndorf najja nyigako backpass wa goalkeeper ye David Haya Quintana najja gumudiza captain we ye musambi Harry Maguire wa club ya Manchester United omupiira abasajja balina ekyejo oyinza olowooza bayisewo genda mu round of 16 engeri gye basamba ate byokomyawo byaki mu butuufu banyiiza abasajja abawagizi baali bakubagiza na kuwangula guno naye bw'otunuulira engeri gye basamba Cherishi wala agambye nange naye kwali
nawe otwegasseko ku Facebook live wali twagambye tufune ku page yange ya Chris John Balije kapira kano ogenda kafuna bulungi n'omupiira ne bwe gunaaba guwedde gwesobola okuddayo n'owuliriza engeri gye tukuweererezaamu akapiira kano nga United oba ng'ewangula oba ng'egwa amaliri oba nga wonna kasitolaikingano n'osharinga page yaffe ya Chris John Balije emmere gyatambula bulungi ebitundu 51 bya Manchester City ebitundu 49 bya ttiimu ya Manchester United katulinde tulabe gwe atuuliriza kakati mpira guguno guzze waneno makati gekisaawo wale omuzannyi lukusho jeno mpiira najasambako ne Fernandez ne gujja waneno omuzannyi Lindelof nagwako omuzannyi Mngale Magwaya Lindelof bagumudiza katulabe wano mpira guzze no maaso wali omuzannyi wa Manchester City ye John Stones jena kapiira asambyeko ne Rodrigo Cascante jena mpira kakati Rodrigo bamujja mu ttiimu ya Atletico Bilbao Juno Fernandinho najja atambula nakuteekera ekyengulu wali omuzannyi amanonga ate Joao Cancelo katulabe Sterling ladde abadde omuzannyi Gabriel Jesus ne gujje ne mabega omuzannyi Ruben Diaz nagwako ekyengulu eri omuzannyi amanonga ate Joao Cancelo Ruben Diaz bamudiza jeno mpira wa ttiimu ya Manchester City batuuse ku nkulungo ya center Juno bayingidde afunya mani omuzannyi Fernandinho Rodrigo Cascante gubadde mungi negenda bugenzi wabweru omuzannyi Riyad Mahrez abuze nnyo Riyad Mahrez abuze nnyo alimba ntendesi yandibadde akola enkyukakyuka n'awamuko ku muzannyi Ferran Torres oba Bernardo Silva katulabe Manchester City babano bataddewo omutwe wano ne guyitawo omupiira gwa waggulu tebasobola kuba United Manchester City tesobola kuba United embeera bwetyo bwetambula bwe bamuyise atusasirwe Dismas agambye nange kwendi n'asekereramuko Manchester United n'agamba maniyu ako kali wano kasibye omusajja enkalu kasibye Manchester City enkalu kamaniyu konyooma katulinde tulabe embeera bwetambula kakati United babagabamuko wanena kapiira omuzannyi amananga ate John Stones atadde ekigula Joao Cancelo jeno wa Manchester City najja aleeta omupiira no mu box wali wani gutumbidde mu bbanga De Bruyne atuukawo banayi naye yabuze katulabe Manchester City babano Juno omuzannyi Riyad Mahrez nafunako digo ne gujja Kyle Walker asensera wano akanga mbu guzze ani ajjawo omupiira gubadde abattiimu ya Manchester City Joao Cancelo jeno mpiira najja atamuteekera ekyengulu katulabe ani afunidde mu space wano Jerahim Sterling Stamina Dadi Shakur jeno mpiira nasalako bulungi Fernandinho ewawo Joao Cancelo jeno mpiira ogenda kulira sawa naye ono simanyi gye bakyona omulenzi Juventus yamwonoona omupiira baguwadde Sterling ajja kuba ne gugenda bugenzi wabwera wadde Fernandinho Luis Rosa Brazilian yadde akubyemu omupiira wano naye gugenze bweru gwatuuliriza abadde alodiizemu omupiira wano naye tomalaga bitebaddegeya ebyo mpozi omukute nga yavudde ku layini omalaga leeta bupiirapiira bwe butyo tekisoboka katulabe wano Joao Cancelo again jeno omupiira wa Manchester United aguwaddeko oba Manchester City nagwako Rodrigo Cascante katulabe wano bakyusiza oluyimba ekyemmanga wano wa John Stones Juno Kyle Walker John Stones again jeno mpiira Ruben Diaz nakuteekwa goalkeeper Ederson Morales jeno omupiira kakati ekuuna kuba ne gujje no maaso misinde gigi no goalkeeper banange omupiira kipiirapiira tewali gwogamba nti ono omupiira agwefuga oba agulemera dakika nno 6 zigera atwanira bamaliri kabada yandinyooka gwawuliriza katulabe makati wano Fernandinho
yetadde ebyokusala ne bamulya engaali awobeerawo Fred gwe kasitola bwe wamanisita agudde mu makati ebyuma bibino otufudde ebyuma ne bivaayo wano batandise okuwoominga kakati bano si ba Manchester United. Donny van de Beek mulenzi ono omupiira gwe bagenda gwonoona tadde n'omupiira mulungi ku tiimu Juventus muzannyo Donny van de Beek Manchester baleeta free kick kakati De Bruyne tannaba kulabikako palese mu bokisi wannani atomera omupiira bugenzi wabweru gwatuuliriza dakika ziri 61 Manchester City ne Manchester United bakyabala 0 tuli maliri Pogba atadde eno maaso naye omupiira gubadde mungi Katabani asibako ono asibyeko omuzanyi Fernandes ayagala kufuna newanayo n'omungereza ali ekiwuka mu mutwe kairooka bannange omungereza ono alina ekiwuka kasajja kemu ekikakiika obuzanyi bwe butyo senior player Bruno Fernandes bwe butyo butiizinga badifenda okakana ate bakasuka omupiira ba tiimu United lukusho yagenda okasuka omupiira wano katulinde turabe omupiira akase agenda kasuka wano akase ne gujja mu box Pogba afunyeeko ajagabamuko agabyemuko bazizaayo kewaka baluke bupya olukwe katulinde turabe bagenda bulungi olukwe abatiimu United Alon Wan-Bissaka naye yabuza gumuleetera olunaku olwaleero alinga ali muwolidde ono omuzanyi Sterling eyayiseeyo eri omupiira bakyagumulemeseza katulabe omupiira guguno guzze Bruno Fernandes gino omupiira gyasambako n'omuzanyi Luke kati United balina akapiira badde omuzanyi Lindelof atadde ly'ekyengulu katulabe bageza kubula batiimu ya United bagwizzako Kene emabega je Manchester United balina akapiira kakati basambako mpolampola Luke Shaw n'omuzanyi Lindelof Juno Ale Maguire jeno mpira Ale Maguire jeno mpira wa tiimu ya Manchester United Juno lukushoka kata asazeko sebo ebyo sala abimanyi ne gujano ewa Fred nabuteke wa Lindelof katobaja kuwako Maguire sawa yonna agutadde eri maaso banoonyani bafunyeko omuzanyi Aloni Wan-Bissaka tulabe wano mpira guguno guzze bagutadde maaso emisinde gigino gyeyimirirani ono omupiira gutadde wa goalkeeper akupide ku pressure negenda bugenzi wabweru bugenzi lada gutume mizi mu bbanga ono wa Man City gwa Cancelo najja gwongera ekigere wabula Manchester City omupiira ne bagweddiza ekyewunyisa Man City be basambira wansi ate Manchester United basambira wansi ate Manchester City basambira waggulu Pogba uno United gutuuse wano boxi Manchester omupiira wazze ne bagugjawo kakati ogenda kuwulira ono agutaddeko ekigere ne gujja eno maaso ono asibako bamuli bagasse babiri omuzanyi Raheem Sterling bamugasse wano abadde omuzanyi Gabriel Jesus gwe bagasse era okakana lefa gusimule bakagasse baaba bamugasse wano eno omuzanyi Gabriel Jesus owa Manchester City tuli mu Manchester Derby gamba atya musisi Adidas Godfrey agambye kwali ekasejjere Lwamata Kiboga district abantu b'Kiboga district mugamba mutya wabale kubeera nga ate mutuwuliriza musisi Adidas ekasejjere Lwamata tukubuuzizaako nnyo bale kubeera nga ate otulaba streaming live wali ku Facebook nagambye teekamu Chris Denbali gye page ejja tulaba bulungi era akapiira kano ogenda kafuna bulungi gwatuwuliriza katulinde tulabe embeera bwetyo bwetambula mpira guzze wano eno Manchester City basaze omuntu bannange De Bruyne kiki kyakola ayitawo ekyobedda kyalina okubeera ng'akola gutadde era ekyengulu waliyo stamina dad Raheem Sterling ajjayingiza omuntu yefumite mu ntabwe bannange
lefali agambye katulabe wano kabadde kalina bye bas Ferran Torres agenda kubeera ng'atajja Ferran Torres agenda kubeera ng'atajja muko Bajeyo lya Demaires abadde yabuze era Demaires akoze eki Simon kana kino kyakoze ngera balaba muwangulidde mujjayo nga onaludde nkugambye mbu namba 2 eno gyabadde alumba badde namba 3 omuzanyi gwe badde alukusho abatana pressure gyonna gye badde afuna kyova abadde avuga omupiira olukusho badde avuga omupiira otuuka eno munamba okuteekako oteekayo crosses otuuka ku bulabe bwa ttiimu ya Manchester City kyova laba bamugiyo mangu mu pressure tebaddeewo nnyo gyayinza teeka ku ttiimu ya Manchester United. Manchester City kakati bafuna golo waneno esooka katulabe omuzannyi Sterling Bruno De Bruyne bali mu ntabo wano United omupiira bagugjeewo wabula tebinnagwa ojja kuwulira watuusewo wa Manchester City najja Samakonani De Bruyne agutadde emmanga wali omuzannyi Ferran Torres yakajja n'ajja agabisa omusajja afunye ekibanja basaze omuntu waneno n'afuna ekibanja naye asituseewo bulungi lukusho mpira najja kuba ne gujja eno maaso katulabe Manchester City katulabe ono bannaye libasala li De Bruyne mpira gutaddewoko wali eri omuzanyi katulabe ogenda kulya Manchester City Rodrigo abadde ki afunyeko omuzanyi Joao Cancelo ne gujja De Bruyne From Belgium, najja Samakone John Stones, kakati ogenda kuwulira Juno Ferran Torres yafuna jaze namba y'omuzannyi David Silva bagutadde eri ekyengulu Walian Juno Joao Cancelo bamujja mu ttiimu ya Juventus yajjira ku mulengo gwa Danilo Pereira katulabe bannange ono mwana basubiddwa nnyo abattiimu ya Manchester City Niye balimba nnyo Manchester City balimba nnyo De Bruyne ng'ali mu position ennungi pressing omupiira naye bazze ne beebakawa ba Manchester United ne basubwa gola batiimu ya Manchester City ne bakyalina omupiira kakati ziri nkaga mu ssaamu katulabe United omupiira bagugikwese gwagulabika ng'oguweddeko Juno De Bruyne Ferran Torres De Bruyne City De Bruyne ne bagugwamu wano Pogba byasa kakati gwabyasa bamukonyemu ifulaga ne tugende ifulaga bya advantage ne bakyusa oluyimba Juno McTominay Scott McTominay akutadde ekyengulu Bisaka atuuse Alon Wana Bisaka namba musanvu wali eri najja Samakonani katulabe bagenda kuba ne gujja United Manchester bebalina akapira kakati gwatuliza ne omupiira bazene baguteeke ne mabega iwe muzannyi Lindelof katulabe okushoka kati jeno omupiira ne bagabako bulungi Fred jeno omupiira mu Brazil ajira wano katulabe agabye bagenda kuba bannaye kakati emisinde gigino Manchester City De Bruyne the man himself agenda kusonseka asonsese Ferran Torres atuuse katulabe ne pressure ne bajja baleeta omupiira tewali atomera wa Manchester City ne gugenda gukyaliko omuzannyi Cancelo jeno omupiira yetumye byosala naye nga tabisobola ne bamukubirayo kyenga kati kagunyume ojja kuwulira Juno Fred amanyi otungirira kola transiting katulabe wano Pogba naye yabadde kyono omwana asunda omupiira gwa banne Fernandinho amuganya otambula katulabe ne gujja Rodrigo jeno omupiira gutadde wa Sterling Nadadi Manchester City bavuddeyo eri mu box ya United karabe wano Juno Rodrigo jeno omupiira wa Manchester City ne gujja Fernandinho kagamwe nazikonde nsanvu obudde bwonna Kyle Walker bamuwaddeko n'omuzannyi Ferran Torres yakajja nagazi ekisaawo ne gujja omuzannyi Manchester City Julie John Stones jena kapira kakati Joao Cancelo yalina omupiira Manchester City bagaba United bagugikwese ogenda wulire Kirita Bisaka bagambye tayitibwako era yewangwala era kasita omuyitako omanye ekiddako ewangwala katulabe John Stones azannya bulungi ne gujjewo omuzannyi amananga ate Ederson Morales goalkeeper yalina omupiira wa ttiimu ya Man City ne bawera babakunja kakati Juno omuzannyi Ruben Diaz owa ttiimu ya Manchester City naguzake wa goalkeeper Ederson Morales jeno omupiira wa ttiimu ya
Manchester City katwabe Ederson nasambako n'omuzanyi John Stones. Manchester City bagala kujja tiimu ya Manchester United naye be bavaayo ne bakyusa wano Joao ajja tambula makati Rodrigo Genompira najja tambula nakyusa oluyimba kutadde ne Chemanga Kyle ajja asibako jazi namba 2 ne gujja ojawulira Ferran Torres amanyi oyingiza gwabyasa bamusooseeyo n'engwala n'enyoka ne bamulekayo natulaga jaze namba Freddy nakkakanya embeera lukushaja byonona abiguzizayo mabega katwayo waneeno omuzannyi Ale Maguire yena omupiira wa tiimu United kono wetawera bulungi omupiira gusudde bagenda baabula essaawa yonna Sterling afunidde emimwa gya boxi essaawa yonna ojawulira Chenga United bawona luno katulabe onyebasewo Bisaka yitibwako Alani wana Bisaka okumuyitako yebakawo 0 tiimu ya Manchester United 0 tiimu ya Manchester City. Ono alwadde ate si ye wandwadde baleeta lusooba ow'emikisa gye aba tiimu ya Manchester United baleeta lusooba baleetamuko Anthony Martial yategeera mpira gwe gwakuba gwannemba ebyaddala okujja tulisa omuntu mpira bagulese wano ne gubaddira abatiimu ya Manchester City wano baguzaawo kakati balayika baagala byakuteeba bafunyeewo ani katwabe aliyo nayagala okuba abantu Chenga Kyle Walker alese wano omupiira Man City bakuba baako okufaako obufi ebirala obikola nayo bateba babiganye katuline twabe embeera bwetyo bwetambula agamba atya Julius Castles streaming live wali ku online naye kwali Man City omupiira bagubbye wano katulabe ne kujje wa De Bruyne na stabilizing omuzannyo lokakana waddeko Fernandinho omupiira naguteeka ekyengulo waliwoko omuzannyi katulabe abadde Sterling nafunako Joao Cancelo ne kujje wa Fernandinho jena kapiira kakati yuno omuzannyi amanyiddwa ng'ate katulabe waneeno Ferran Torres negenda bugenzi wabweru 0 tiimu ya Manchester United 0 tiimu ya Manchester City ze Chris Denmaje top scorer ndine Kenneth Kalida ng'ate tukwereza gwate agenda amaaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza tulina bannaffe abadank motorcycle and spare parts wamu ne bannaffe aba telesystem kabejjalo by'amasimu abagamba nti no bafune obanoonyeko embende wano Greenwood bamujeeyo ne baleetamuko Anthony Martial gwatuwuliriza butereevu omusambi gwe bayise Anthony Martial zeemu ky'omusambi gwe bayise Martial ne Greenwood gukyali 0 club ya Manchester United 0 club ya Manchester City. Manchester United kakati omusambi Pogba najja asambako wano ntaano omusambi Martial ne baguzaako omusambi gwe bayise Fred batateereddewoko wano omusambi Bruno Fernandes naye olwaleero baaba agulidde tannalabika bulungi omusambi Bruno Fernandes yagulidde naye noona agulidde agenda kulwaso enia club ya Manchester City bakulengeza omutendeza Ole bintu tanaba bitegeera bulungi ali wano atunula ng'endiga ekubiddwa enkuba tendese Ole bintu tanaba kubitegeera bulungi katulinde tulabe najja akanyiga n'omupiira aba club ya Manchester City omusambi Kawuwaka ne gojja teekamu omutwe ne gujja okunoonyako omusambi Rodriguez nasibako bulungi ajja suula omupiira gw'abanna azimbyewo akayumba y'omusambi Gabriel Jesus bamulidde refali agamba ki agambye katutambule olaba nga Bruno Fernandes yakuba erwala kati nno bajja basonga wano omupiira babadde bayitawoko naye empiira ba ttiimu ya Manchester City Victor Nelson Endofo zena asamba bulungi omupiira ne gusemba okukoona ku musamba club ya Manchester City negenda kugenzwa bayo Alon Wan-Bissaka najja afunako wano omusambi gwe bayise Victor Endorf wali club ya Chelsea ne club ya Everton batuuka wali Chelsea ne Everton batuuka nagwo gujja ku South genda kwa 5 katulinde tulabe y'omusambi gwe bayise David Haya Quintana zenanyigako wano kampi ow'omusambi gwe bayise Victor Nelson Endorf Pickford aba club ya Holgate Mina Ken y'omusambi Ben Godfrey Dundek n'omusambi Aaron Osekosi Alex Yobi Dominic Calvert-Lewin n'omusambi Richarlison James Rodriguez talimu
wali club ya Chelsea bo baina Benjamin Mendy Amino Musa Mendy baina James Zuma Thiago Silva Chilwell Kovacic Kante Mount Havertz Musa Miguel Olivier Giroud Musa Mwana seo kati Giroud atandika Katwine Club Manchester United bayinza okufuna goal naye goalkeeper Ederson Moraes zena kwata bulungi omupiira Katwine Club yekawuoka najja asambako wano wakati banonyako Musambe Fernandino Rosa najja kufuna keri ekyengulu waliwo omulenzi gwe baseewo Cancelo najja kugusako Musambe Fernandino Rosa najja atuma empanvu wali en wansi awaliyo Musambe gwe baseewo Ferran Torres guza Kaluoka agudiza mo Musambe gwe baseewo Ferran Torres wa club ya Manchester City nagudiza Kaluoka club ya Manchester City najja nyiga kwana wakati wa Musambe gwe baseewo Johnson nafuna kwa Musambe Millions Manchester City Dibachagezako kubanga tebaitako ye Musambe Raheem Sterling de stamina dadi naguzako Musambe ya Cancelo basamba badda wakaida chikasire savo mu mukaga guchali slow club ya Manchester United slow club ya Manchester City abasibye over ne Fortbet mwizo kubanga mwe zamwe zigenze ata abasibye under ne banafa aba Fortbet badde mu akasente under wali ku Fortbet ogenda wali ku Fortbet ku Main Street na wano ku First Link oba mu kifufu osoboka nga tofuna audience aba tekayo nusu 10 n'owangula akawumbi ne banafa aba Fortbet kisanga ne Fortbet kyokka woka ate ng'oli sure nti sente zo jazifuna wali kuba nafa aba Fortbet ahereza Danson agambye mbalaba atenga ye Kiza James agambye nchaliko mpulira tugambye ntino twegatako walingo streaming live Facebook genda wali ku Facebook yange ya Chris Denbalije okyakubera nga tulungi nawe atulira obulizi ku radio bonobo genzeyo janonya Chris Denbalije Facebook page ataka pira kano jakuddamu ero kawulirize bulungi ko kabeerayo yadenga fro tuvuddewo Manchester City 0 atenga Manchester United 0 edakika ziri 7 zolekera 7 eno Manchester Derby erabika egenda kubowa club ya Manchester United Musambe Makashashford najja Teresa Kopa Pogba ira bajene bagujoka ba club ya Manchester City yagwegere bagwedeza ba club ya Manchester United abado Musambe gwa Fred najja samba katimwe gwa Maguire gumodeza Musambe Fred natume empamvu atumye empamvu abadanonya Musambe gwa Anthony Martial tamufunye bulungi quick reaction nebaje banyigako wano kakati ojja kuulira Manchester City ya Musambe Pogba Musambe Raheem Sterling ngono bamulidde wano ku age 18 Gabriel Jesus abadde akanze bulungi nga amugyewo ko Musambe Maguire yagenda tunulayo Maguire nakunukiriza nagamba olaga wa mukulu tumanyiza agabulu kusalwa wano olaga wa namuteka mukowa nakali free kick ya club ya Manchester City Maguire afuna yellow card Maguire afuna yellow card kabadde kagenzi afuna yellow card Musambe Maguire genda kwa free kick yadizinga 23 okuva ku goal ya club ya Manchester United yo Musambe Kevin De Bruyne asobola okukupika goalkeeper n'oguvira ng'ogulaba asiddegeya kati ndetulabe kale dege atomalaga bimukuba kyenkakasa ku maaniyo degeya ebyo tomalaga bimukuba kale yo Musambe Kevin De Bruyne nga zigenda okkoona ekinana ne bajja bateeka wana akasenge ako ak'ekifuusa Kevin De Bruyne yayimiridde mu free kick wano nga zimaze okkoona ekinana agenze akuba gufunire mu deflection tegugenze wala ye Manchester City ye Musambe Kawuoka ya China omupiira Kawuoka nagudizako Musambe gebayise Johnsons nasambako ne Musambe Kevin De Bruyne natumya empanvu Balian ye wao Cancelo Manchester City bebaina omupiira najja kunyiga kono wakati ye Rodriguez Kante natumya empamvu babadde banoonya wano omupiira bagutomedde negenda bugenzi obali
yakatemedde negenda bugenzi obwera omusambi gwe basse Ferran Torres. zikonye 8-0 Manchester United 0 Manchester City. Kati nde tulabe refali aligabye ekona lya club ya Manchester City. Ekona lya club ya Manchester City gwemugana nga mpuliriza bagenda kuba nga tebaletamu ekona lya club ya Manchester City nga zikona 8-1 ekatwaga iyo musambi Kevin De Bruyne yaleta ekona alese wano badda kujja mukaba club ya Manchester United tegenze wala ne ali muntabwe aba club ya Manchester City Pogba natomera muko ne bagwediza ye Aaron Wan-Bissaka najja badda atume empamvu naye bamutaddeko stopper yo musambi ya Cancelo Manchester City ne bakakanya pressure ne bagamba obusajja nga bukalubye godo buno najja sambako wano musambi Fernandinho Rosa najja nonyako Robin Diaz nafunako musambi Rodri Cascante na Godino na omusambi Kawuoka najja afunako wano musambi Ferran Torres nagumudiza Kawuoka wa club ya Manchester City najja sambako wano Johnson nafunako Robin Diaz bajja mukuba pira kujja ku pressure Robin Diaz pira negenda bugenzi wabwel egenda kubeera so in ya club ya Manchester United wali amutendesa gunashusha okusinzira ku ntuula ne bwe bafuna amaliri talina buzibu yamaze okusalako katulabe Manchester City yamusambi gwe basse Raheem Sterling najjanyigako wano yo bazanyigako wano Manchester City akasajja balina okukegendereza wano ne bakayoola ne bamala bakayoola oyinza olabira wano nga basongawoko naye refali agambye ayise mu magulu gale magwayi lengera kalali akasajja bokerekinga akawuuse omutwe gulina obba nga gwekonyeko ne kuli banto ziri 8-2 0 timu ya Manchester City 0 timu ya Manchester United Manchester Derby yabikamye egenda kuzikira gwatuuliriza ila kugenze bugenzi wabelekenda kwaso ini ya club ya Manchester City amini ya club ya Manchester United erango musambi gubaisa Rock Show yagendo bataka ko mpira kakati omutendesi Pep Guardiola bagamba muri kuki obudde ngabbo butambulirira bakulengeza oli Phil Foden no musambi Bernardo Silva bali wayege ya mukolera kalesi ngomutendesi no musiru alinga atayagala buwanguzi bali awo ne omulenzi ge basse Gundogan kati nde tulabe Manchester City bebalina omupiira omusambi ge basse Ederson Moraes najja afunako Robin Diaz n'anoonyako omusambi wa Cancelo ajja kukuba blind pass naye azze n'asambako bulungi ne bagwejjako omusambi ge basse Fernandinho wano waliwo refali kyagamba kamantu wabaddewo ekisobye wano egenda kuba Africa ya club Manchester United bazze ne bagutandika kakati Manchester United yabadde omusambi Scott McTominay n'afunako Victor Nelson-Ndorf najja noonyako omulenzi gwe basse Harry Maguire bya Manchester United n'abagondeza Victor Nelson-Ndorf n'atuma empanvu eri okunoonyako omusambi Aaron Wan-Bissaka Manchester United n'akuba solo pass wano naye omupiira abagubye aba club ya Manchester City najja kuba backpass omusambi gwe basse Ederson Moraes najja atuma empanvu asibako ono omusambi Ferran Torres awo bamusindiseemu ko refali agamba ki refali agabye free kick ya club ya Manchester City refali agabye free kick ya club ya Manchester City kati nde tulabe free kick ya club ya Manchester City omusambi gwe basse Kawuoka zinatandikirako wano Ferran Torres nebuliza Kawuoka asambadda waka w'omusambi Johnson zinafunako omusambi gwe basse Robin Diaz dakiika ziri 45 gukyali 0 timu ya Manchester City 0 club ya Manchester United ono bamusindikamuko Raheem Sterling refali nagamba tutambule ekirungi mu abagwina katulabe bazze ne basambako wano Manchester City ne bagomodeza Raheem Sterling najja asetinga wano Walian
waliyo omusambi wa club ya Manchester City y'omusambi Kevin De Bruyne natuma empanvu okunoonyako omusambi Ferran Torres n'ajjanyiga wano kakati Gabriel Jesus najja guterekesa wano Walker ne bagodeza Gabriel Jesus najja godezako omulenzi gwe bayise Walker wa club ya Manchester City nafunako omusambi Ruben Diaz batuuka ku ntabwe ne bakomawo ewaka kati bazzeemu okuba nga tebazimba buto katulabe ono abadde ayitawuko naye asenze mungi bagusudde Manchester United kakati ye Marcus Rashford bamulidde referee n'agamba nti negenda kubeera free kick abadde omusambi Antonio Martial bamulidde egenda kubeera free kick ya club ya Manchester United. Mpira bwete bwetambula eddakiika ziri 86 ziri eddakiika 86 ziri eddakiika 86 omupiira gukyali noti wano Fernandinho bamwadde kade ya kyenvu katulinde tulabe Gino Lukusho wa Team United asambyeko ne Fernandes nejja kuteeka eri ekyengulo United balina akapiira kakati omuzannya ne Maguire kyalina omupiira agwaddeko goalkeeper waneno Debdea agwadde goalkeeper Debdea wa ttiimu ya Manchester United bagutamisedde eno katulabe Gino Team United Lukusho United bagenda okuba Man City wano ziri 83 essaawa yonna afuna golo gwe bakuba golo tadda gwambuse eri ekyengulu waliyo webipaapi Pogba wedda akyalimu mpira gusudde ne Man City eno mwafu ya United tebaliyo kakati katulabe wano basetinze goalkeeper akutte Bruno Fernandes badde bakwataganye bulungi nnyo ne Pogba naye Ederson yadde yasomye dda entambula za Bruno Fernandes ng'emunafu agenda amaaso n'okubeera ng'atowuliriza katulabe wano Juno Kyle Walker jeno omupiira muzira eddakiika 87 zikonde 88 Juno John Stones afunyeko Lubias Manchester City ye Joao Cancelo ne gukomawo katulabe baguzizako kebabega wa goalkeeper Ederson omupiira n'akuba ne gujja mu maaso eno katulabe kasita gubeera waggulu Manchester United oba tojja gisobola kyesinga otegeera kyekyo bw'oguzza wansi ate nga wamma ate ng'ogaba byoyagala kakati bayitawo Manchester City misinde gigiri waliwo gwe basongedde sikoona lino azannye nnyo Ale Maguire Raheem Sterling abadde amuyise mu nkwawa Sterling leero nedda si yabadde n'olino nga si mulungi yadde mabegakaawo yateebayo naye nedda pira sebo sikoona katulabe Manchester United Lindelof jenapa wa timu ya Manchester United nafuna kale Maguire jeno mpira wa timu ya Manchester United nakuba ne gujje no maaso waliwo asibyeko katulabe bamusindika Mutagwa agabye bugabye omupiira gwa banne nono wa Man City naye agugabudde awo era okukakana omupiira bagubyewo kakati katulinde tulabe omupiira guno guzze Manchester City Fernandinho nateekako United tosobola gisobola kasita oguzza waggulu gwoba oli ku bibyo baaba egenze nnyo eno omupiira lwaki tegubeera mu ggoolo guno katulinde United bagenze akubye ennyanda negenda bugenzi wabwera omuzannyi Bruno Fernandes yagadde okweteebera n'okwemalira eddakiika 9 kale nno zigenda okukoona nga ttiimu zino zombirira omupiira bakyabala 0-0 eno Mbende FM Lady ensunye endongoma sekati mtuga Mbende ze Chris Denmajo top scorer ndine Kenneth Kali okubeera nga tetukwereza 9 kikonye bongeddemu 2 baba zokka tewali kulya budde oba muteeba muteebe oba temuteeba muteebe bana abazanyi ba Man City kyensooso bakwata ensobi kuteeka mupiira waggulu kubanga Manchester United togisobola
ne bw'oba oyagala nnyo Manchester United waggulu toyinza gisobola. Mpira bakassa ne gujja katoye Manchester City. Rodri Cascante abadde ayagala kwevaamu n'okuguluka okwa kkono yakubye akapiira nga tekalina maanyi. Eruka Kanandegeya n'akeyanza n'agamba mwana wange eri Spain mwabiteeranga Spain eyo gye nasookanga okubeera ne Bungereza ezo tezinywa bwe zityo. Je Pogba Makati Fred ne gujja Muzanyi Lindelof aguzizzaako wali gokipa najja omupiira n'akwata bulungi nnyo. Ederson Morales tuli mu ddakiika esembayo yino chance ya Man City bannange City abadde alina offside eruka kano omupiira gubaleme era ebadde yakusalibwa naye Jesus dera nimbye aluddewo nnyo. Lefali amaliri g'olunaku bbiri ze bongeddeyo ziweddeyo. Bwe nkulima nti nno omupiira guno gukyeyongerayo mbeera gulimbye. Bwe nkugamba nti omupiira guno gulabika gukyeyongerayo mbeera nkulimbye. Nabwe kityo lefali bw'atyo n'aba nga asigala ate omupiira guwunzika eddakiika 9 nga gukoze amaliri ga noti mu ddakiika 2 Kenny. Manchester Derby ezikidde. Kino kiraga ekifaananyi ekya clubs zonna okuba nga teziri ku mutindo gumala. Zibadde zirina ebizibu byazo naye bwe kiba nga ttiimu buli emu eremesezza Genewa at least okutwala obusatu. Andooza nti no kikolera side zombi okulaba nga tebezimba kuba club ya Manchester United kakati egenze kubonero buli 20. Olowooza nti no boba bujja ate akakabonero kaba kagikoledde nnyo. Oseke na club ya Man City egenda mu maaso n'okuba nga naye ekomawo okuba at least ng'eddamu okulwana okulaba nga at least ekisookera ddala etuuka mu bitofu. Olowooza nti result bwetyo bwe kiba nga abazze nga bwonna obubonero babubaganye buli omu n'atwala kamu. Olowooza nti n'okusaidi zombi kiyinza okuba nga tekibakolera. Ekisookera ddala bw'otunuulira system bonna abatendesi nga gye baleese ewa ekifaananyi kyeno result okulaba nga gali maliri. Kuba saidi zombi ttiimu ya Manchester City ebadde ina Rodri Cascante ku kisaawe ng'olina Fernandinho holding midfield. Oba okirabira ddala nti n'omusajja ayagala tuulawo ayagala kuba nga ataasama omupiira oguli defensive. Then Manchester United nga balina Pogba n'omusambi gwe bayise Fred ku kisaawe ne Scott McTominay kumpi naye olaga nti formation yeebeeyo. So nze seewuunyiza nnyo okulaba nga ate omupiira guli 0-0 nga te formation eyazze ku kisaawe kuba line-up eyatandise ng'erimu abasambi abo. Katumba Simon gwe eddakiika 9 ozirabye otya Manchester City ne Manchester United bakoze buli ttiimu akabonero kagikoledde kuba Manchester City begenze kubonero 19 bano nga bagenze kubonero 2 buli omu akabonero kaba kagikoledde naye ekizibu kyenda bikutumya Manchester United mbu omuzanyi gwe bata Bruno Fernandes oba tali ku foomu ye buli ddakiika kiba kibi nnyo ku ttiimu ya Manchester United. Tewaba mikisa tewaba muntu ayinza kugeza mu goolo mbu akube yalabe mbu wayinza okunywayo tewaba mbu tekibaddeyo olunaku olwaleero n'omuzanyi gwe bata Marcus Rashford nga tataddeyo gundi mikisa gye tuba tumumanyi ng'olaba mbu era abalina oteekawo ekyamaanyi nnyo ku ttiimu ya Manchester United nga tebafunye goolo kiba kibi nnyo. Nekiraba ku ttiimu ya Manchester City kyekimu ne ttiimu ya Manchester United mbu omuzanyi gwe bata Kevin De Bruyne tali ku foomu olaba mbu teri kiyinza kukolebwa ku kisaawe n'omuzanyi ya Sterling omulabye mbu talina kyamaanyi kyonna kyakoze ku kisaawe olunaku olwaleero naye akabonero kabakoledde bulungi buli omu akagenzeawo mbu kiba kirungi nnyo kukabonero ako buli ttiimu akabonero kebeefunyemu. Okay, tubadde tutambula ne Doug motorcycle and spare parts
wamu ne tele system ku ekitongole ky'ebyemizannyo teekateekeddako tugenda gikulekera naye ku ssaawa 5 Chelsea esamba ttiimu ya Everton kapiira ako nako jja kafuna bulungi ffe twagala kukoma wano eno tele system bali ku Main Street opposite ne Centenary Bank omune kwaliwo opposite ne Mogasho kulira Mulimbaki ne junction ya Kibaati ne Lubanga Road badde batulaba ku Facebook page yange ya Chris Denbalije mwenna mwebale nnyo nawe tutadde tatulaba osobola okuddayo kono otulaba mpira gwonna gye gulinga bwe tuguweereza Kizza James agambye mwebale nnyo kati Arsenal yaddi Arsenal ya lunaku lwankya esamba ttiimu ya Burnley ahereza Danson agambye atulaba kale n'abalala mwenna Mucunguzi Gerard Vegas Pro abangi gwe bamanyi nga Chaze Nassa owa Giant Stars yali e Kampala bangambye nti no ne mukadde kwali maama sadiza ensozinga ntumiddeko nnyo Mucunguzi Gerard nawe nkulaba era twagala bakomya wano eno nenga Premier League bwete wesodo okubeera nga ate etambula olunaku olwaleero nze Chris Denbalije top scorer mbadde ne Kenneth Kaliyo nga tukuweereza ate ne Katumba Simon Kifulo omwana w'ekya Kiddu Everton esamba Chelsea Sekamate agenda kujja wano ne Simon ono ne Alex bakwegge eyo beera bulungi. Emizannyo Mubende FM ekomyewo nate mu lukungu omuli w'emipiira omuli UEFA Champions League, Europa League, Premier League, FA Cup, League Cup, Carabao Cup n'emipiira emirala mingi n'abamanyi bo Chris Denbalije, Alex Munasingo, Sekamate Vincent, Kosane Kariyo Kenneth Sizoni 2 mugumu byonna nga bikutuusibwako taaga motorcycle and spare parts abasangibwa ku Lubanga Road okuyana transformer y'omu Kibaati balina gahunda ine wa pikipiki bagula kwosana okutunda zikozeeko ku ssimu 0784 727 54 ne 0705 82 12 08 oba 0784 7